Bilabugoma, Mugombola, Kaboya, mu district y'Ekikuube, balumbiddwa ebibe n'ebibakosa bya nsusso. We twogerera abantu basatu be bagambibwa okubeera nga bafudde, babiri bali kufuna obujjanjabi okwetangira okufuna obulwadde bw'ebisolo bino nga rabies wamu n'akawuka kayitibwa toxoplasmosis. Kati abatuuze bakubye enkungaana ze batuusizza mu byalo bibiri okuli Kaalo Kalungi ne Nyakabaale nga bali mu kaweefube wa kunoonya mikono 200,000 gye baagala okukwasa ebibiina by'obwannakyewa ebirwanirira ekibira kya Bugoma bye batasse ku mbeera eno okuli Afiego, Cred, Navoda, Wemnet ne Kan era nga bano be bagenda okugitwalewo omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni alage engeri y'okubayambamu. Abokuba tuyika yentu meeting abunyoro kitara kingdom tu meeting laba MPs tu meeting ile parliament buli hantu tuikire part 2 tuli mukalitango ko kuikiro omukuru his excellence government ya president Museveni era ko era linde bintu on our behalf. State is just in custody in trust ya citizens of Uganda. Hassan Mujenyi ononga ya mmyuka wa Seneba Asoka owanya Irongo nga asinzira mu lukungaana runo ategeezezza nti abantu batano be bakoseddwa nga abafudde kuliko abasajja babiri nga batuuze ba Rembaho LC1 wamu n'omukyalo omu ng'abadde abeera ku kyalo Kanyegalamire nga kwotadde n'ababiri abali mu kufuna obujjanjabi. Ebyebiro abutwakubiraho mubanga n'aba NFA konga NFA tuyine maani g'okubaasa kuli nka ekikuru ekyamaani ekituri kukora n'okurengwa abantu batwarwa cyangwa arahirwariro batunga obujanjabi bwa nyuma bakihikayo ubumwe bamwe barema nk'aba butukugamba basize kufa bagumiza mu bafa abandi nibabo babera butukineho abariyo nibajanjabwa mu magingo aga. Ate Abatuuze bagamba nti ebibe ebibatta biva mu kibira kya Bugoma ekiri mu kusaayibwa kampuni ya Hoima Sugar nga baagala kusimba mu bikajjo. Nkunda muzeyi tinkumuhakanisa konka ninyenda tuhereze obuyambi akibira cya forest akatugira tamashita kugarija forest region y'erubayamba Bugoma. Abashomi bayija ngumanya global warming ngumanya biha ngo hatari miti ngunumwoma nguko kwazoma nkonko mwine Bugoma forest ngunumwija kubakiri mwene babiha bata ekibira abayoni bakisahana mu kireba bajya ngo numbakiri akikoko weje neza Bugoma baiza kwigamashita.